Mademu maze ayi nga teziweta ali wano mukigere wano ayi inside yana yafudde senga kati mwagambye ddala ipi bamanyi ayi sukuka tolemera mbuli ne woba owonyera nze kati ntambuza gumu naye era nzukuka I can't paka ku last day nga my heart can't beat no more. Yeah, maspata kasoja ebyo byonna tubisuubira. We expect to be injured, we expect people to be angry, we expect these last days to be very dangerous. Sagala odde ogame muno ki naye abantu baba bagenda oluzinga babeera dangerous kiringa ne wabanga muntu awuga. Empula bwate we yafa kyali wange tempula yali amanyi owuga naye yaddangayo n'akima naye buli gwe yakimanga ng'amunyweza nnyo. Kati zino last day nkugambye singa kati banyize RIP yabadde ngenderedde ankube gadde wano omutwe ngukube ku kisenge nga nawedde dda singa kati waliwo RIP. I'm very humble to God because I don't know how I escaped. I don't know. Njagala obajjukiza mwenna abantu abali abamaanyi asibalekato wegendereze bali ku lookout bakimanyi bagenda luzinga naye nkugambye obusungu bwonna balina buteeka kuffe kati buno bwonna omukono kye bagukoze mu blaza okuva eno baguyuzizza wano wonna wedda guvaamu musaayi ninda basawo bajje wano ndoza ogulaba naye weebereremu manye ekintu kimu newe tuba tuvuddewo yo Uganda yakusigalawo okitegeera Uganda yakola ki yasigalawo bulijjo mbagamba ennaku zituuse omunaku otegeere gwani obalabye ku airport nga bamalamu nga dduka n'abaana kasita olimbe ensi. Time comes when you must balina okusaba accountability, checks and balance. Kakati omuntu agaba banne Uganda empya Canada, Toronto, Vancouver, America, Chicago, Washington okimayo kimu bunnyogovu abaana bamanyidde kuzannyira mbikata obatwale mu sino bakankana amannyo lwaki kubanga obadde olimba banna Uganda. Yes, ani azannyira ate ku internet please olimba banna Uganda nti oli hero simanyi obalwanirira odduka nkugambye bino byonna bijja bikola naye ffe tutuuzaako akazito. We are going to make sure bino byonna mbyogera nga ndi mu very great pain. Nina pain zinyingi sisobola tambula neegumya naye lwakubanga kuva dda I was born raised for war. Kati ate ndi wa SFC sifa abalwala ate n'otuula naye nga pain zempulira. Sodium amoxide gwe bayiye kuno ne bamukuyiwako sooka n'okankana abalagala naye ng'omujasi wa SFC ate nina okusigenga strong amagye tegaggwamu amaanyi kuba eno time twetaaganya aba SFC era ntumira mwenna abali ku command post SFC headquarters police mwenna abakulira ebitongole bya police afande Damulira afande Paul Oliek Geno Ochola Geno Kaine Rugaba mwenna mbatumira kumyaye nkugamba olaba ennaku zibula 7 omunaku Edi Mutwali munda omunubbi nubiyaniri ali munda tewali muntu yekalakaasa bali ku airport badduka kasitozula nti obadde okola subversive activity nabagamba nti women use men at a certain point of time especially bwe mumala ozzaala abaana alternative eba tekyali kuggwe mwami omukazi aba atunuulira future y'abaana kakati bwamupikobera mu politics nga yeno bwayiya ba anti bali mu America kati bayuziza ba Solomon kati bakuba embwa ya Bob Yanga nga yo omusajja abagamba kimubanange tugume nga babe badduka oli musiru Edi Mutwa omwana we yabaddeko
talabanga na ku passport omwana wo akirewo talabanga ku passport ndiga gwe nubiye nili obwana wo buli wali buzanye mu muddo tewali n'omu yabufuddeko oli kitalya ku rimande naku 28 teri muno biye kalakasiza. Do you copy bali bayuziza family zibalinze ez'abagge zigenda balisiivinga bawaayo dda abaana baabwe kati gwe tubuulire Uganda empya ate lwaki tesangawo first family. New Uganda, why can't it find a new family? I have lots of pain. Nati no babulira. This is my soldier boy. Tamalamba just man. Why are you running? Why are you running with your family? Why? Kati ndiga za ndofu zigamba. Mubiwaini mugeze nnyo. Naye nga mutima zinyigidwa zikitegedde. Tusigadde wakatuba kuba akalulu. Mugezeeko no violence. Banna abankoze kiri bagenda bakwata Lieutenant Damulira afande Damulira left agenda bakwata wa counter terrorism. Nze nkubulya wonna wajjudde kamera. Naye njagala oyiga omuntu omunaku. Omuntu wagamba tonna tukafuna bwa president kitegeere. Waliwo dimensions mu 7. The reason why he wins the hearts of Ugandans is because his children, grandchildren, nephew, cousins and bako are all here. Ekyo kyekintu ekyakuba Besigye. Naye nga yebya nnyima yali abaze kati ne babi abala nagamba ayagala international job okola otya. Use your puppet man after mujja mu baana bana. What more do you really need from Bobi Wine? Nothing. Mutekeyo nga shield yakukolere we oyitewo international job ofune omukaddize mu nju nga kye bakola Besigye byanyima yayitira ku Besigye kati eri gyatula Besigye tebamukkirizayo. Naye nga ate kati tokyayinza vva waka kubanga legacy y'omukazi y'amaanyi toyinza kubanga oyagala ojjoonoona. This is why Ingrid got upset and is in NRM. She hoped nti Besigye mukazi w'engeri gy'ataliiwo at least she will be warming that bed, but that was impossible because byanyima has money to monitor. Nze gwe yatuma nenteka monitor cameras ewa Besigye. You cannot sleep in Besigye's bed. This is making Besigye a single man who cannot have a wife outside because of fear of repetition, but yet mukazi waba yakulekawo kati ne Bobi Wine kyekimuddako. Oyo agenda babi obeere wano mu international job abana babeere ebweru mwenna abesimbye olwaki abaana bamwe bali America mugenda ku kyeyomeni ya police wano mugenda kudduka. I am telling you yenna ina family mu America planning adde okudduka dda kati akuwaga era la babuleti gabakwata kitalya bo bayuziza kubanga bagenda londera ku boda. I am going to buy that Busabala beach. Me myself. I am going to buy it. Yes, very cheaply. Kubanga mujja kwate muchaji sobola. I can guarantee you that. I am going to buy that place. I am going to buy it. Nanyini wayo tagenda gisobola. Okumi nanyo kugwa togenda sobola wao. Ogenda bo tunonja tugulewo. I am telling you. Run like a wounded dog. Badu semi seen the cowards. Chokaya galabana baba nembeneda. Wade gundi afudde. Tulina kweyongerayo. Mwana wani gwotambuzanga ababo batutte. Mwani. Muhozi. Alimwai command. Gwa owuwa badde ba Miki Wine bino ebibbi by'amasanyalaze mu ttaka bibanjo maani. Ebikozeekoze ebyekiyani bizimba wali kati emitima gibikuba. Awo nanno mwazimba mu reserve. Banjo man wonna wazimba mu reserve. Twakolera dda paperwork tugenda kusavinga wonna tudemolishingewo. Toyina kintu kyojja sigaza ng'obadde blackmailing government eno using subversive activities of NGOs kati you are running away. We are going to get you. Yes. Wabule ennaku ntono ze mwasuubiza bana Uganda nti Museveni agenda agezaaleme kugenda. Tuli ku kiromo twakkiriza otambudde Shira Gashumba yakubuuziza ku Twitter. Ngojjeko tugamba simanyi weebereremu nga Katumba oye. What are your policies muwala muto? Angazi tayinza kudda mu kintu nga uzuma n'abaana ku airport badduse dda cowards. Mubeere nga Isima bisagu bingi sitambula wondabira wano wonna abasawo mbalinze wano
sikyasobola kwogera wendi because my life is in danger. I told even the president era just day one dada babadde baagala kunkola kazebula nti zebula mwamu bagenda laba Museveni isima mumutte nga yakamala laba Museveni isima komando isima ninja isima veteran wa Vietnam Iraq eyo yonna mu Afghanistan mbaddeyo nga nkuba toyinza mmala kuganzita just like that. It can't be. I must fight till the last breath. We batuyigiriza abeSFC nowoba ebyenda biyiika ate oba olina omumanya gani weeri nosavingako banna abasirikale eringa we badduka kasita obeera behind enemy what enemy lines. MSFC tuyina lo gye batuyingizaamu kasita ndaba nga sikyeyongerayo at least bo munjijjamu nembeera naye awo naye nentaasa bali abagenda eyo yello yaba SFC. Kati mundaba njogeza manyi naye ndi mu deep pain. Now you lawyer SFC. Once you become an SFC, you die as an SFC. No snitching, no betraying. When it's your time, you must defend the rest. Katinyimiridde on social media to defend, protect the interest of Uganda via SFC social media. Nenga ndi mopei. Allahumma salli. Sinange nkugambye nabisiza bukodyo mubiri guno meno na side bajo bie naye tegeere ebintu byenkugamba. Some cowards will tell you propaganda kati mugenda tulaawo era kigula lujje simanyi meeting yatudde ne basalawo ku ssaawa 4 ne batulawo ne bakuŋŋaana nonsense ne babeera ku propaganda atalina nno gy'abatwala as we penetrate their empire. Kati ebisinga byonna bagula vite mubalaba bagendeddewo ku zi campaign za protecting gwanga ategedde his career lies in balance. Wano wokolera shows atoyagala watabanguke. Big up on yourself mutujugula vite, you did the right thing. Teri muntu yenna agenda kukulimba nti you can just take a lift to success. You cannot. Toyinza jumping mu ntebe ya president like that. Tobanga wa the leader wa ka ministry. What the assistant minister nga tukukwase gwanga. This is not try and error. Tetusobola wano wayinza okwako omuliro ffe tetusobola kuwa gwanga era kirungi odduse n'obwana bwe bugendeeyo mugende mulabe ku ssino mubadde mwakulira mu kyalo magere mulimisa abaana lumonde bandirabye ddi ku ssino mubatwale mudduke nammwe mugenda kudduka tubamanyi mubadde mukukuta ne Rwanda naye kasita intelligence ekikonfirming nga tugenda okukukwata nkugambya we bukyabala ngenda twalawo nubbi yani abanubbi nga tebeekalaka kitaliya eddi mutwe abaana bo bali wali abono bali ku airport owotalabangako passport kuba naawe taata wennyini bambi oyagala ogende Sudan ndowooza oyagala kumbawo obukumbi gwe wennyini tolinnya nnyonyi abaana bo tebalirinnya nnyonyi no defending abalina zi visa kati osigadde mu bitaba byogutwa ogwo oli kitali oli adduse kati ani agenda oyita abeekalakaasa era simanyi is a hero edimutwe is hero ng'oli munda nekosizo nkakonya ate akaiso nekagenda kannoma jala omujasi yenna kasita omanya nti time etuuse ya pain kyolina okukola kintu kimu okay keeping a breath togiruzinga newe bakubye essasi you must know when to do it yeah okitegedde kati bapulaninga visa balina za myaka 10 eri babalindiridde kasita ge bazuula nti gwe babadde bawagira takyasobola nga bakuyita odduke kati oleke banno mu matiga. Why do you like to lie Ugandans? Why? Toyina maanyi olimba abantu toyina funding yonna okubisiza abaana b'abendi obalimbalimba weweerega mu bulletproof eggwanga weba tebalifuga olowooza oyinza ofugira eggwanga ku sensationalism busimanyi Museveni mutemu era Museveni abbye esente z'omusolo niyo nga tolina woobalirira tulaga agubbye atya. What is your plan? Shiraga Shumba mwana muto naye akugambye owa okujjako siriyugani yalingi tulage nawe Museveni okujjako emyaka 3 mu 5 tulage
amashira nkubire simu nkulaga ebya Museveni making a just sure tonywedde champagne awo nja kulaga kubalire enguudo kilomita pa kilomita nkubalire factories emukwemu nkubalire population growth as an advantage nkubalire unemployment as an advantage nkubalire shira nga gwe byolowooza nti bifu byonna nkulaga advantage ebirimu. Population growth is an advantage of Museveni. That means he kicked out 6 killer diseases and continues to prevent. He has been instrumental in the kicking out of AIDS and sensitization. He has been instrumental in COVID. He has built roads, kept security. We have refugees. What more do you want? I don't want to pile your head with a lot. First to consume that. Na yinga never liwobabuza pulani. What is their foreign policy? Taina chamanyi ku foreign policy. Foreign policy bintu bilala si ebimanyi ntulokuba senyonyi eri asoma obuwulire. Oyo taina China. He cannot articulate, he has no regional flow friends. Bagenda kubira. Abo bonna bakolera Jeno Tumukunde. Mukama wamwe ye Jeno Tumukunde era ffe tutunulidde Jeno Tumukunde tuti. Amaso gaffe gonna gali ku muntu okwo. Mwe tetuyinza constituting ku mwe tukimanyi mwe muli ba puppet tumanyi omuntu ali threat abali behind tumanyi mukama wammwe. That's why kusaawa eno ategedde akazito kana atero tuula kati naga mumanyi muyuzeemu n'abaana kati nkubule abantu abamu bagenda londera ku booda ya Rwanda. Abantu abamu bagenda londera ku booda ya Rwanda na si kindi bo bennyini obuteeronda. I'm telling you, we are the national resistance movement. We have been resisting since the Batembuzi, the Bachwezi. We are going to resist. But by the time we finish resisting, we shall leave no stone unturned. Whoever has been participating in subversive activities, we are going to handle you down. What tukitegedde mubadde mu planning okwokya Kampala. Mubadde mu planning okuza Uganda emabega. You didn't intend to stand for presidency. Your intention is to destabilize Uganda. No, because you want to destabilize Uganda, we are going to mount all intelligence. If we find out that you have been involved in subversive activities kitegeeza ki okola obuntu obupalapala nnyo sula government nga Nicholas Opio ofune billioni ogikweko dukeeka mocha mugulemu ebipiira nti n'emiggo n'obutayimbwa. Those are subversive activities gwatasoma kati awo tukukwatira mu category ya terrorist. You want to destabilize the peace that has reigned over Uganda for a couple of 35 years. If 35 years is your problem, no salawo menye oluguudo lwaffe, no salawo okuba omupoliisi waffe, no salawo yambula abakazi. Let this be your last warning in these last days. We are going to mount pressure and vigilance to everybody trying to cause havoc. Naye tugenda okukwata Mungu. Bw'ojja otegeera nti Uganda, we are a very combative, assertive nation. We don't take anything for granted for the protection of our people and their property borders beyond. Njagala obagala abasirikale bange bali Central African Republic, Somalia, Sudan, mwena balefugee betusuza mu Uganda. These are important pillars that do not even allow nabo bemulowooza nti ba alai bammwe to come here. America cannot destabilize 1 million refugees. Omuntu akuyamba ku 1 million refugees ate n'otandika omutawanya babateekewa. 600 children sleep hungry in New York City every night. Kati million y'abantu bagiteekawo. Museveni is more important to the Europeans than they are important to him at now. Yes. Nze nkubuulidde basobola okukola ebirala byonna, but they will wait for Museveni because he is stabilizing areas that failed them completely. Yes, Farai did yebba Somalia katona abate babokasa babalemesa Central African Republic to stabilize the Somalia, Sudan, Congo, a regional. Such a strong man cannot be taken for granted. More so is a master of governance. Now America once you govern a country 35 years, not only a professor of governance, master of governance. Do you understand? Yes. Means abasawo bajje bankoleko. I am in deep pain. Nina pain ya maanyi naye lwakubanga
waliwo emyaka gyotuukamu ti mzungu yagamba kati wano emyaka gyendimu I am too old to cry, but the pain doesn't allow me to smile again. Ndi mukulu nnyo kaaba naye ate n'okuseka mbulumi buno sisobola. I swear munsabire munyambe buli alina kyosobola. Wate mungulira ku bulletproof musondera bakawadi bulletproof nadduka ne mulekawo nze strong soldier. I'm not running anywhere. I'm here every Saturday, even when I'm sick. I made sure I have to communicate or keeping ango morimu. Boss katijali agaya kali strong on land, air. And I have to keep the job until my last breath. Nayenga nkugambi eno yonna saidi kuno okugu evivi wano mu joint wonna wannuma saa kutambula bulungi n'okuyimirira obuyimirizi olwozola. It's not been easy naye we must continue. We can't give it up. Tulina omumaliriza buli mudafu gummula. Tulina omumaliriza zino ennaku mwenna ba agenti ba NRM gye muli temupowa bino bigenda batuukako naye making sure gwe abantu osigala obagamba nti obudde bw'omala wano butwale mu myoga butuuke mukono mu North Constituency essente zaatuuka dda myoge wa Kibuule abantu babagenda babawa mu Busimolo Sacco tenti amasannyalaze buligi wali wa Lusubi factory for factory abantu bagenda bafuna emirimu. We are on a kick off into a transformation second economy bwe bantu okuba nga balina mu employment beetaaga ba leaders nga Basalongo Kibuule agenda maintaininga a negotiating ne ba foreigners bajje basembulinga o factory abaana bafune emirimu whether ngoli educated nga oba toli educated because bakuwa omulimu both mu informal ne formal structure. Ladies and gentlemen, mwami muwuuta mayuni simanyi mwami mulima mayuni mawuta. Can't you see nti between that balance tetusobola kwesiga at all tukulekere country yaffe? I want you to understand inti balance webagiyeta ng'oli eno ne woba oyina sloganeering tujja londako ayina waaka activities strong. Chala siri bulungi. I am not okay. Siri bulungi sikyayogera wendi wallahi naiseka gwanyu singa kati mwanyize eddala IP kalabe Katonda akusobodde waliwo ewagaisima wakafaabe ki mwenna badde bansabira essaala embi nayiseewo mu kakodi ku supidi sasobodde kufa naye kano kestafudde nategedde wendi kubanga yabadde amaze jalalu yabadde ampye bampa omutwe ku nsonda bagambe kagenzi kamuzeeyi mwine ettima Allahumma salli kabira nenga njagala obategezaako tontuusaako bulabe bambi nkusinze businzi bwongo bulizo ninga tonumya tontomera sirina kyekkozesa saagala kutomera ate nga nina amaanyi n'emmundu nina byonna naye sigenda kutuusaako bulabe kubanga biri bya protection bya SFC. Am I loud and clear? Am I clear? Kinkangwalne. Energy ali wansi. Pujja muno mwenanga I'm very drained. Ndi very drained. Nebaza nnyo kyali wange King Michael yazze n'azirukirira ne Big Eye era ne basobola okuntukako ku ddwaliro bambi ne banzijawo era ne bafunako gye bansadde just tasobola kwogera. Cannot disclose. Yes, I can't disclose naye nga siri bulungi kati nindako ku basawo basobole okunteekako ku ddagala eppya n'okunzijjako kano kagundi kaseetuse ya byonna nina
byonna nnina naye nkugambye I can't harm you bya protection. Don't prompt me, don't kema me kubanga ate ffe tulina ebyo byennyini naye ate onepankako it will be bad. Okitegeera joint yonna baagyo kugulu kuzimbye. Naye ndowooza era nsaavinze sibadde mutiitiisi era ntuukiriza morning breeze nebaawo kumpaka njagala obbagamba covid is real. Kuuma emirembe, tosima luguudo lwaffe, togalulira musirikale waffe Jinja. Don't try provoking us is bad. We shall end up mumulyawo oprovokingira badduse edda n'obwana bwabwe mu ggwanga babututte China. Nabagamba waliwo amaaso g'otunuulira nogamba ddala gano g'Abannayuganda gano muntu China amaaso weegati ne mugaana badduse basange basenga baabwe Thailand. Badduse emisinde ku kisaawe buli muntu yabalabye tebalina nsonyi babbi balimba ebyo byonna bimikiwayini bibadde bibbi eyo byonna wali banjomaani abadde abba amasannyalaze wali wonna wazimbye awo wonna kasa tuyitamu tugenda okukusaavinga ebbaluwa tugenda okukukyajinga emisolo odduke mwezi ennyumba nkubuulira kacanga otankula Eddie yawe ojja tubuulira mujja tubuulira bannamwe bali mu kkomera ng'odduka ki you will tell us wait mwagamba Museveni avaako mu nnaku 5 kaffe tulyoke nakyo but just no senga tavaako quick recovery. Yes, Phoebe Ether Wanji yes Judge SFC straight obanga omujjasu SFC tobeeranga ono ffe tebatukkiriza kaaba olina okuzula either okyassa oba ofudda we bamanyire ebibyo kati siyinza kaaba strong SFC soja Mariam Sweet olyote kikwano wekuma obulwadde Germany mwena mwasibyewo London. Museveni yasinze olwanyisa obulwadde abo bonna balina ojja ne bamwebuuzaako bamalaka simanyi ba Trump. Yes, they must come. Ne bayogera what is kyekibaleetedde embeera obbalema. Yeah. Wallahi billahi talaya kaya kade kansise. Obuzibu kati buli mu kutambula. I feel drained. So akutambula okugulu kuno kwonna site. Amazima Luze Abraham kwagaliza Mityana municipality mazima gali nti siri bulungi n'enzisa y'okwojoolera siri bulungi. I'm not okay. Tata wange nkubiddeko nangamba andabye ku mawulire nga bagamba nagudde ku accident. Mwebale nnyo media houses mwenna abafuddeyo tegeeza eggwanga kyekyantuuseeko mbeebaza nnyo at large. King Mike yanzijeewo at large. Big Eye mwebale nnyo muganda wange anziruukiridde mu katime omanyi omuntu akudduukirira ng'oli mu buzibu abakyaliwo. Mike ne Big Eye ngamba sojja ku intaneti ne bambi ate si tebabitwala na personal. Big Eye yabaddewo nnyo yanyambye ekiro kyonna mbayisima mwana be okay. Era simanyi nakumanya Big Eye kye nakusasula naye nangenda kukuyirawo omugongo mulo. Omuntu akwagala omulabiranga mu bulwadde bampaana wana naye nalabyeko n'omu. Saalabye ku muntu okuggyako Big Eye eyaleese emmotoka ya Big Music ne King Michael ebanga isima tuve wano. Embeera si nnungi n'eddwaliro litulitidde naye nga bambi najjira hospital mbeebaza bannansi munajjira hospital mwankozeeko bulungi baddokita ate eddwaliro lyange they have always stood by me
mwebale nnyo mwebalire ddala. Every time I get a problem I run to you. Reception and doctors, nurses, all workers, bantu beeyisa bulungi nnyo. Kansubire ngenda kuba bulungi. Okitegeera. Nkugambye ebyakalevu biveeko singa kati munyiga RIP kabadde kansanyusa kabadde kantama atolede ndi mu pain mama wange yakafa omuto wano e London ensi bagisibye tuli mu kumooninga ate nange baagala kunsita. Lord Jesus God, what's this? Isimanga ndi buzibu bw'amaanyi. Yes, Luze Anderson and Balinyo Personal, Abraham Luz, kubanga bagenda nabo kubireetera kabala bogenda wangula mitiyana kati zaakale taga yayi ye no mulaba yambala bigalu bindi bya wolodi mutemu zaake. Dali mwana mutemu nga zaake. Whoa. Suladi Bilal, sorry bro, thank you so much. Lagadeno UG, kyokka si kyayunga ate ayagala kummenya kugulu. Gino emyaka tegiyunga, tomenya kugulu. Kandwaho Franka Mulongo King Kong. Yes, mwebale nnyo mwenna abansabidde, mwebalire ddala, mwenna abazuukuka ne muwulira Morning Breeze. Muli batabbo boli California, oli America, oli Michigan, oli Seattle, oli Bloemfontein, Sun City, Johannesburg, Durban, osinzira Sudan, oli Jeddah, Sharjah oba Dubai, osinzidde Abu Dhabi, Oman, Qatar oba awo wonna nkwagala nnyo Kadaama akeera n'okola omuntu yenna ali Uganda nga totudde buli kigenda maaso okiraba naye ng'ofuba olabe ng'oyiiya. Big up on yourself. Namwe mwenna abamanyidde ddala nti jjajja wa Tabbo mu bbanga naye nga ndi mu bulumi. La hawla sabida teri muntu yenna. Wegendereze bapolitician. Omanyi bapolitician benjira omugongo teri noogo yansasiddeko tewali n'omu. Abo bonna boolaba njiirawo omugongo kujjako Ssaalongo Kibuule. Ssaalongo Kibuule ye yekka eyankubidde ku ssimu, tewali mulala. Bujjako bano ba big celebrities babbebe beba bankubidde ku ssimu with concern, naye nga ba politician tewali. Tomufiirako nnyo. They use and go. Kakati namwe baba usinze abaana baabwe badduse. Nange mbafiirako bantomedde teri n'ogu. Sikumanya biru gyempiseemu, sikumanya ki naale mujoola banfiirawo. Tewali kintu n'ekisinafunayo wadde call okuva ewa Secretary General oba saawa zino oba ofoofe. Bo tebali ku ebyo. Naye abantu ba bulijjo kyova tomalanga wonkolagana n'abantu ba buki ba bulijjo. Wandirowoozezza nti accident we yandintuuseeko NRM yandibadde mu panic. No! Only Museveni yabadde concerned nankubira essimu nagamba oliwa toyogera wooli. Museveni yekka ne ofiisi ze eziryawo naye nti politician mbayize mbamanyi essanyu lyabwe nga ofunye ekikutuukako. Teri n'omu yankubidde ku ssimu era nga we banziba tewaaliyo n'omu. Baagabana essente ku Christmas ne bagabira buli omu n'abaagaba ssente ezo mbamanyi. Bakyali bange wallahi tebampa naye nga mbeera nabo naye nga baagaba miliyoni ezezi 5 za Christmas naye nga akusekera munyumya naye nga ye yazigaba nga weenaalemu nga teyakuwa naye nga ate omulaba bulijjo kyaliwo ne weewuunya. Ne wano ndi mulwadde sirinaayo wadde herepu yonna. Ne bayinza okunyala nga bayisima ebintu byeenaalemu weegendereza abantu. Nze abantu mbabaamu nga mbamanyi nkugambye nina abantu be nnali nabo ku Christmas. Buli omu ng'afuna message ya miliyoni 5 Christmas ne New Year tewali muntu yenna yampaayo kintu kyonna nti oba Happy New Year naye nga baagenda nga bawa abakulu mwenaalemu naye nga n'abagaba ssente mbamanyi nga tuseka
era n'entalo zaabwe enzirwana naye nga watuuka okugaba ssente agabirako bamanyi wano webabeera wano e Uganda nze Isima bamanyi oyo oba aliddayo ebweru yalimanyi naye nga mbamanyi bantu mbeera nabo naye nze siri badadi ku ekyo 5 million Christmas yayita dda ne New Year yayita mwabo be baawa ate mwe muli abampaako nga Isima jja tuli oba tebakuwadde naye nga nezange ziba zaavaayo olwo awo wootira omuntu mu agent w'NRM nze Isima sikyayirawo muntu mubiri kagirewo Museveni abalala oba mpagira candidate wa people power oba mpagira candidate wa kibiina teryankyayinako buyinza mu NRM oba mpiwe NRM teryaninako buyinza era ngenda basesebbula ikwale oba oli we NRM nze Isima ndi ku lwange nakitegedde jjo gwokimanyi nti n'omuntu yadde ayagala okuntomera we NRM waliwo eyaŋŋamye nti we NRM ate yabadde ayagala okummiza omusu nze Isima owo nsanga mpagira Joyce baagala nga wadde pito ŋŋamba nti nno bintu bye NRM nkwegayiridde mu NRM ndi ku Museveni kambeere ku Museveni abo bonna bakadaaga nabakolera babali omu nsi bakiwanda bamayikimu buli omu mukoledde terina muntu no awo Isima nga nfuna ekyokuyiga seesiga era kati ngenda kuba masinale oli kasita ne waba wadde pina nga Isima nze nkuliko nenkutunulamu ng'oli wenali mugono omanya tokyankwatirako ddala ngenda kukwatibwako bantu balala naye kempona ono obulwadde ojja kutya Isima yiri kubanga ngenda kuba exceptional siriiko ebyo oba oli wenaalemu oba oli no ngenda kuba freelance ago mazima ago mbabuulidde mazima tojja omuntu nonga nti Isima oyo wenaalemu ngenda kukubawo nnyo wadde oli wenaalemu nkubewo nnyo weewuunye naye bw'ononkubira essimu nkubuuze wali luddawa lwe nafuna obuzibu wali luddawa where you what did you do wanyamba ki newo kati ebbanga lyenfiriridde sipiika yali annyambye eki mufiirako nemwogerera ebbanga lyenjogeredde Obuganda nali nfunye eki nendifendinga ebbanga lyendifendinza abasiraamu abo bannakibinge baanima nfunye eki tewali wabula essanyu lyabwe kundabanga nfudde ne Zebula bwate we yafudde famire ye yafunye eki walabyeko NRM ng'eri bazadi pulezidenti yekka yabadde bazadi nobody kati awo ng'omanya ade baagala Zebula afa ate bangi b'NRM yes where was NRM nga Zebula afudde mwagirabyeko ng'eguddemu ensasage no bonna mbasanga ne mubawa ebitiibwa maama gundi wa bitiibwa okandagama maama gundi abalala n'obafukaamirira abalala baagala bannange Afirika abantu baagala ebitiibwa ayagala osooka omufukaamirire maama gundi bannanze ndi musiraamu ebyo sisobola bintu byakuddawo fukaamirira gundi n'omufukaamirira era simanyi gundi maama gundi simanze ndi komando njabeerako ku lwange naye nze sisobola bintu bya kunzizaawo fukamira weegayirire gundi omwegayirira n'ogwoba oyamba n'omwa mwana kino kiyamba mmwe naye ng'ayagala osooka ofukamira omutendereze sijja tendereza muntu yenna siya nze Isima namanyira ne poverty nze kasito neegayirize ennyo nga nkuvaamu naye nkuvaamu nange omanya ngenda kuteekamu omulugu ku tokote saagala nze bantu banfukamiza nti ate simanyi maama gundi akaabulengane bamaama saagala maama wange yafadda
zisimasimamo nga ali mu ttaka ate nzirawo nfukaamiri yes kati ndi mulwadde naye sigenda kwegayirira muntu yenna njewona I will get okay. I will get okay. Naye njo tokosa omuntu n'ebyenda bijja muvaamu yeewuunya geba naye wuye naaleemu oba yakyuka yes sikyayina nze genda kundaba ngenda sanga abantu ageza ndabe muneesonyi namwe kabulengana naye naaleemu kati sikyayina nze ngenda nange scratch my back I scratch yours sikyayina kintu kyonna mbowe nedda sine neewuunyiza nnyo nga n'abantu bemmanyi tweyina n'ennamba wadde wabadde otya aliko asekera mu lujja gasse nga bakamaze omanyi woofa mweno tayimu kyangu abantu okukozesa nga pediguli bamusebe nisima bamusse twongere security bunge babwongera nga gwogenze via mbabuulira yes njogedde nnyo eddagala lirinnye sibeki zipu mulingiza la haula sadida jalla wala kama abankuumire mukama akole ki abankuumire mukama abankuumire abaana bammwe abato abazadde mirimu gye mukola na buli ali mu paini nga nze na buli ali mu buzibu nga nze toggwamu maanyi si kyekisemba katonda akukkiriza okweyongerayo gamba nti alhamdulillah oba mu ngeri yonna gy'ogenda omusaba si bantu bangi nti bagenda kukulumirirwako naye ekyo tekikumalamu ki maanyi stickinga ku principle zo guma payini nyingi nga nange gyempitamu namwe gye muyitamu okuva mu bizinensi okudda mu byensomo byembalirira byonna tebigenze bulungi abamu baddusiza famire zaabwe abamu bazirese akati kyobumanyi kyo ekintu kimu nti we are all the same tewaliwo njawulo ku bulamu buba butono nnyo naye saawa nabukugendako ekyo kyenjagala okukakasa muganda wange mbaagala nnyo mbaagalira ddala kandi ndi abasawo tumale tukwatagana naye siri bulungi etola